SB4 Media. Tuggussa Enssonga. Twina Harbert akutuseko live au ku hockey ground za LUGOGO. Live worship concert. Jaja kutusinze obwengula bubikuke nga obwerekeddwako n'abasinza abalala abamanyi bangi. Nga 3 omwezi guno gwe 11 2023 okuyingira emitwalo 2 emitwalo 5 ba VIP nga ye meze y'abantu 8 yakakadde kamu. Tiketi gyefunira okuva ku Worship House Nansana, Family Life Church, Spirit FM oba ku mutimbagano ku www.quicket.com. Liftuswako. Twatande kababiri ne mukwano gwange nga yampa amani kwekotokeno. Twatande kababiri tuti ne mukwano gwange nga yampa magezi munange kwekotokeno. Naye nawulidde wanyize omoyo wanyize bwate ogenda kusaba tondeka wawo. Sebu nawulidde wanyize omoyo wanyize bwate ogenda kusaba tondeka wawo. Munange tonta moyo wa mukama tonta oh oh tonta moyo wa mukama tonta yeah tonta moyo wa mukama tonta kwega yilide kama wafe yebazwe gwalia yatoa ku SB4 Media Tuggussa Enssonga onaku lwalero enakuze mwezi zili 3 November de lunaku tutabale tulindira okuva edda mabadde nga mulabo bulanga ku SB4 Media ne ku TVs ezenjawulo mu mpapula za mawulire ku TikTok ku Facebook nga tupostinga musumba wa fe omulungi Pastor Harbert Twina elanga lona ku lwaero tusinzidde wano ku Oki Grounds LUGOGO tuzo okubanga tubatuusaako enteekateeka wegenda okubeera olona ku lwaleero tugenda mu kusaba kusinza kutendereza Mukama Katonda gwali eyo bingi byoyiseemu bingi byofunye bingi musingi gw'oyimiriddeko lwa Katonda sura amagezi go wabula lwa maanyi ga Katonda. So kikujjako ky'okujja olunaku olwaleero n'obeera ng'ate omusinza era nga omutendereza okuyingira emitwalo ebiri ntegeddeko nti eno yegenda okubeera VIP oba emmeeza abemmeeza bagenda kubeera nga bali mu sectioni eno eri VIP eri ordinary. So tugenze ne tunoonyerezaako nga bagamba nti emmeeza right now emmeeza zo zaweddewo ng'ate VIP yo tickets zikyaliwo ne ordinary tickets zo zikyaliwo. So kinene era nga w'okiraba naye tukkirize era tusabe Mukama Katonda nti abagula tickets bangi nnyo abagula emmeeza bangi nnyo za VIP bangi nnyo tujja kujyawo. Nammwe gwali eyo by the way nina mikwano gyaffe okuva e Saudi abaana balenga bali babiri bampa ssente za ticket gwe nawe nanga waleetaze okujjamu musho eno lunaku olwaleero nkoonako ku simu yange ere ku screen yoko ngenda kubanga nkuwa tiketi na tickets 15 ne Mami Fati yatugeddeyo tickets ziri 5 tuna tickets 15 zo nga SB4 Media gwe just okuba ne nkulagira wagenda okubanga ojja tickets zino zo uwe ziri naye nga mikwano gyaffe abaagula waliwo abatugeddeyo tickets zaali nazo 15 Bobe Saudi mikwano gyaffe balaba obulango ne magamba SB4 nze kanguleyo tiketi ne mukwano gwanga guleyo tiketi si ya tujje tuwagire naye nga lunaku lwa leero enteekateeka nga walaba saundi egenda kubeera manga era True Vibes beba kikuttemu True Vibes Media beba kuttemu screen zo weziri tulaba bakulu bamubanga bali mu kutegeka stage mpola mpola nga omanyi nti nno enteekateeka tebeera nnyangu naye nga bo bali mu kutegeka stage mpola mpola nsuubira kigenda kubeera nga kyakabi nnyo kigenda kubeera nga ate kya mutawaana nnyo jjukira nti olunaku olwaleero ye show egenda okusookera ddala ddala musumba waffe okukola
okola shoye esokedde ddala okubanga nene abadde ajanga akola shows ku church wali ekawempe ngabera ne shows ezenja ulo nerero ya gambia aka nchijeko ekawempe tenchi twaleke lugogo eno show mubulamu bwe egenda kubanga esokedde ddala okubiranga nene abireke dua kabantu banji nnyo abasumba banji nnyo abayimbi ba gospel banji nnyo kitegedeke sekonti omuyimbi omukulu yagenda kuba musumba wafe abati Twina awereke dua ko Pastor Bugembe Wilson Bugembe awereke dua ko Joseph Ngoma awereke dua ko buli muyimbi wa gospel agenda kubera wano tuyidako ntwale wona ba guest abayimbi abali guest abechama abagenda okubera nga bajja nenge ekikulu mucho kutendereza Katonda kugulumiza kitiibwa kye lowooza byoyiseemu lowooza Katonda byakukoledde ofisewo akadde olunaku olwaleero ojje wano ku hockey grounds obere ngaate osinza Katonda wewe nawe natamanyi sio wantu waliwo atamanyi nenga kuyimbidde obuyimba bungi nnyo kyemanyi waliwo obuyimba bwowulira ngo futuso okulemererwa n'ogamba mazima ddala kanyimuke ntambule waliwo akayimba kabayita mwoyo tonta mwoyo tonta bangi mwakaagala mwakaagadde kanyize ebiwundu ku mitima gyammwe so mujje tuwese mukama ekitiibwa mujje tugulumize ekitiibwa kya mukama olunaku olwaleero tujja kubanga tukutuusaako ekivvulu kino akawungeezi era sho yona yona tujja kubanga tujikulaga ku SB4 Media naye nga atamawiri agembi wetuvaano right now wetuvaano olubidde akatambi kano tukira kubanga ate tugendako side ze Kagoma ya Kawanda kuzika muganda wa Juliana yabadde omulenzi yekka yekka muganda we gwalina yatufuddeko wetuba tugenda kubanga tugenda tuziika abasinga mungi mbadde temumumanyi naye nga abadde mu industry mpola abadde amuyambako okumuvuga omuntu ala mu bifo ebyenjawulo so babadde abawala basatu Juliana ye first born omugenzi second born waliwo n'omukyalo omulala bamutarola yabadde third born naye nga ye omugenzi yatugenzeeko tugenda kubanga tugendayo kotuwaako olw'ekigere ate naye tumuziikireko naye nga tuvayo atera tukomawoko wano ku hockey grounds watamanyi hockey grounds weri jangu Lugogo nawona obuliza bali ku cricket oval yo erimabega wa cricket oval oyinza okugamba nti byebimu cricket oval yesooka then emabega waayo bwe wati webali hockey grounds oyingira ku main entrance mabamanyi sports arena arena weri so wenyini nyina wali sports arena weri wojja noberanga ate tugulumiza ekitiibwa kya Katonda byakukoledde n'ebyoyiseemu ze muzukulu wakabajja tujja kubanga tukutuusaako enteekateeka yonna lwadde tusuubira musumba okujja naye abadde akyali bizemukko ali ku interviews ez'enjawulo ku TV eyo tetusobodde mufuna akaseera kano naye tugenda kukola nga wekisoboka okulaba ngaate tumufuna atubwire bulungi enteekateeka weeri naye omukulu kati nnyo soko jje tukubuuzeeko katubuuze ku mukulu ono gwe tusobodde okufunawo tusanyusa okulaba ssebo kale ssebo tuli ku SB4 Media nangwe kusanga ssebo mukama yebazibwe nnyo ssebo so tuli mu nteeka amanya wakuyita amanya Kahima Isaac tuli mu Entekateka Mr. Isaac. So tulusaba kutumenyamenya mu kigenda kubera kiti olunaku lwaleero. Kye tuyinza okubakakasa nti Entekateka zonna zigenda bulungi mu maaso. Era tulinze bulinzi bantu betekedde okutuuka tugende mu kaseera akalungi nnyo ak'okusinza Mukama Katonda waffe. Naye nga emiryango gigulwawo saawa 10 tugera kubanga tutandise then VIP tuina categories za mirundi esatu abasookerwako bajja kusasula emitwalo ebiri VIP emitwalo etaano then meza ya milioni emu naye nga tukowoola eggwanga lyonna okujja okubeerawo tuswaze sitaani nga tujjuza akasaawe kano tubalage nti Katonda Uganda ya Katonda. So gwewe nawe naali eyo ndowooza Entekateka ogiwulidde mujje mu bungi wana wantu wanene naye ku lw'obuyinza bwa Katonda wagenda kufuuka watono nze nzikiriza so tweyanziza nnyo Mr. Isaac mpozi nga liwo akatadekeka naye
abayimbi bonna abasinza bonna abegwanga tugenda kubeera nabo olwaleero mu kiro kino ekyolwaleero tukoola bukowoozi bantu bonna okuva mu nsonda ez'enjawulo eza Uganda mujje tusinze olwaleero. Eno teriyo byakukunama osobola okujja ne muzaddewo osobola okujja n'omwana wo teriyo byansi nnyo naye nga abayimbi abayimba obulungi ennyimba ezitawemula bajja kubeerawo mujje tuwagire musumba waffe Harbert Twina nze muzukulu wa Kabajja SB4 Media Tuggussa Enssonga. Twina Harbert akutuseko live awoku hockey ground za LUGOGO live worship concert jaja kutusinze obwengula bubikuke nga obwerekeddwako n'abasinza abalala abamanyi bangi nga 3 omwezi guno ogw'ekumi n'ogumu 2023 okuyingira emitwalo ebiri 2500 ba VIP nga ye mmeze y'abantu omunana yakakadde kamu tiketi gyefunira okuva ku Worship House Nansana Family Life Church Spirit FM oba kumutimbagano ku www.quicket.com bibtuswako Media, if it took us in songa.